na yamazima matufa karuru tukamua ne bawe twakamua baba kabe bananye nsi bakaba ne bawe twakamua na itam abamanyi ne bakatwa ne batwalo buyinza era naye kenyine no bwaye simba tukamua na itamu buterevu naye tibamuganya okusinziira nze bwe nali mmanyi kuwini byanyima simanyi na nsonga lwaki yasirika mu kwogera bwe yali mukyala mumalirivu era ng'amalako kale n'olwekyo tumuwa first lady waffe tumwagala nnyo ate ne bawe ne saawa eno tumuliko tumuli atuli munda omusaayi nze ndaba kigenda tuyamba ffe ng'abakyala tubaddewo okuva edda nga twagala omukyala omukulembeze anaafikira okulaga woman empowerment kati twagala era nsaba wini byanyima eyongere maaso n'ekirowoozo ekyo yesimbewo tusobole okutumbula eggwanga teyesimbawo kuba tajja kusobola ekisooka n'omwami byamulema naye tajja bisobola tekijja tuyamba agenda kuba tusembya busembi era ng'omwami bw'atusembeza era ndaba n'aneesimbawo tajja yitamu wayitamu tusanyuka kuba tuba naffe tulaba tuli waggulu naye nga tajja yitamu olaba owa amerika eyalemererwa ne bamubba wini byanyima tumwaniriza nnyo omukyala w'amaanyi alina embavu esobola okufuga uganda era babaze tugenda muwa akalulu mukazi mumalirivu asobola okufuga uganda muyigirize akolede mufe byamaanyi mu nsi yonna talina kyajja kuyamba kubanga ebbanga lyamaze nga ali mu sisitemu y'ebyobufuzi kiraba ndo talina nnyo kyalaze nti abadde agezaako okuyamba eggwanga ku byobufuzi bya wano n'ebbanga besije alemeseza abantu abalala okujja okwesimbawo ab'ebibiina ebirala ye buli mulundi yayagala okujja okwesimba ne pulezidenti kati nga wini byanyima tasana muwa amagezi nti bw'obanga ofeirinza atisiti baleete jje n'omuntu oba baleete omuntu yenna omulala tusitule omuntu omulala aba opozisoni kuba nze ndi wa dippi kati ensonga lwaki ne wini byanyima talina makulu era talina kyayinza kuyamba ku byabufuzi bya uganda